Yese Girinya Arino Laira Mr. Podeti Agenda Laira Mr. Podeti Agenda Laira Navye vinyuma Musiyamu kama na ya vya politics vinyuma Iye Navye vinyuma Na ya vya politics vinyuma Ndiye Omuntu agenda mu parliament Nge papula te wali Ate na vera yo Ndiye Chisobo kera dala ndiye Luachi chisobo kanti kubachi alichi kole duako It is the final channel B in the no Ngoruna kuruwa lero Katutandikile wano ku Mr. Update Mr. Update Mr. Update Segirinya omurade Omurade azenguru Omurade azenguru Segirinya Waliwe chipia mosite kampala Atia watu Bagude daru Bayogera vichi ne bakola vitono Segirinya ekifana nyichifurumye ngaba kulaga ndi Segirinya azenguru atambula tambula mukwawo ye akole tizi atera dokula Segirinya Mr. Update abantu baganya obulwadde babuganide ddala ne bagamba Segirinya ono Echa mkwasa, mujukira tajala ira, ajala ira, echa wede ndoze cha tajala ira. Segirinya, bata andiko kuno nyeleza kubigirizevu. Abana mavayo bagamba, empapulezo zafe, empapulezo zafe. Mr. Update agamba, uraba iya tu iya simairo, chitegeza obujuli za abulina. Segirinya akona kakodio, yete kekero kwe kalakaso kukwe, polise mkwata. Atuka kukoti, bamu sindika paka chitalia. Agenda kuda tada. Segirinya orave chitalia, yavayo murwadi. E yukata tiyamara wonyo banga, uyo Nairobi, Kenya. Agakano spito. Segirinya wabanga wona, eyo kwa agakani, embera netabuka. Nibagamba katia vama sida matu. Omutwe gumubaruka, bazu dembu nebienda biliko obukosefu kosefu, arabika yali obutwa. Alinyo nyonyi agenda mu Amerika. Gulikisi mchala wa Segirinya inikotisi. Agamba Segirinya walimba. Talina bulwadde bumuluma. Alinyeno ye kwese misango jina. Ye amagezi gendani muwadde de Uganda. Omalirize misango jina. Nibata andika chidanda lalaira Segirinya talaira. Tajalaira ajalaira. Segirinya abadde yo. Paka presidenti weyala ide. Museveni, chitegeza achi. Okutani kanga 18. Ba MP bagenda tani kukulaira. Ama ulide genfunye, di Segirinya agenda kudoruo kusatu echiro. Oruo kusatu echiro rwada mugwanga. Jukira ya laira runa kuruwa kutano. Oruo kusatu rwada echiro. Chida andala wa musa vinga kuruo kuna. Oba wanaba tasobo demufuna. Ana musa anga kupala meti. Na yenga. Yes, Segirinya, Arino Laira, Mr. Podeti, Agenda Laira, Mr. Podeti, Agenda Laira. Navye vinyuma, Musiyamu kama na ya vya politics vinyuma, iye. Navye vinyuma, na ya vya politics vinyuma, ndiye. Omuntu agenda mu parliament, nge papula te wali, ate na vera yo, ndiye. Chisobo kera dala ndiye. Luachi chisobo kanti kubachi alichi kole duako. Kadoru wama yagena mu parliament. Empapula zezalimu ebinyuma. Na yenga visesa. Yabera yo ekisanja chiramba. Peter Sematimba. Na empapula zezalimu ebinyuma. Na yenga visesa. Ye ya damu na watula ne 6 burunji. Segirinya. Wali wo omanyiwa chita president. Segirinya, chigambewa, dirwe no yonna. dirwe no yonna. Erimu, okulia. Chigambi wabu gambi wabu, biambu. Wali wababusa busa, anti Segirinya, tabade murwade. Segirinya, wadaba inga time, butagenda mukoti. Echo chasirina kubu zibu, kubange ramu bantu wabu na. Segirinya ya chikirira abantu beka wempe. Ye muntu abafana na chidandala. Na bagamba chidandala che yakola Lord Mayor. Mukampala wano kuwangula akalulu. Chiriba guliba mukisa munene nyo.
Gwe sisubira kujja kati. Na ye kidandala abadde akoza akakodyo alabika naye yakamanya. N'agamba omusajja kamuleke awangule. Nze bwe ngenda wali mu kkooti mpaaba nti nno bwe muba mumuggyeeyo nzaalayira kuba mu byaddala Kidandala tasobola kujja kalulu kawempe. Tasobola kuwangula kalulu mu Kampala wano Kidandala. Naye akakodyo yakamanya nti sagiri nnone empapula ze zirabika zirimu ebikuutiize. N'agamba tofaayo muleke agenda kuwangulira akalulu wamaloka wangula bwati gwolope. Kooti esalewo nti bannaaye ono eyaloopye yalaze interest kitegeeza alayire nga tavuze mu bantu. Kyali kibaddewokko ab'e Nansana ndowooza mukijjukira. Nansana Municipality omusajja oyo wakayima. Waliwo eyamuloopa era eyo eyamuloopa yali akutte na kyakusatu naye ne kooti n'egamba nti kasita ono yalaze interest mwoli obutasoma ono kaalayire. Era yali ekisanja kimu we yakomyewo baamukubye. So ne Kidandala yalowooza ajja kukozesa omukisa ogwo okubba bannayuganda naye n'asanga Mr. Update ng'alaba. N'asanga Mr. Update ng'alaba ng'era n'akazannyo k'ebyobufuzi. Segirinya oyinza okumuyita nga jjooka naye mugezi. Bw'abanga yeeno empiki gye yazannya n'afeekinga obulwadde n'afeekinga embeera paka kulayira MP kasita alayira. Okumujjayo kizibu. Kizibu nnyo olw'ensonga sente zibaawo. Omusango oguwaayo. Eno ne bateekayo sente ne bakuwa deeti ya wala. N'otuuka ku deeti ya wala ne bakwongera eya wala. Omusajja asobola okubeera mu Paalamenti okumala emyaka esatu. Asobola okubeera mu Paalamenti okumala emyaka esatu nga bw'ali akasente nga gw'oli eno bali. N'abeerera ddala nno n'ekisanja. Electoral Commission yo ajja n'egamba nti omusajja alina empapula. Empapula ze yaba wanduufu. Electoral Commission bw'egamba. Naye Kidandala tannaddamu kutunyega. Naye ekisinza okwewuunyisa ku social media olwaleero kye kifaananyi kya Segirinya ng'awonyegera mpola ne wagamba eyali akoze ekya asambagala kati. Baroogera batya olwo olugero? Olugero lw'ombuzi bwe balwogera. Naye gwe ky'oba omanya. Segirinya essaawa yonna ali mu ggwanga era ekyo kifaananyi okufuluma nga awonyeggera kya kupuripeyalinga ndi omulaba ku Paalamenti walinga alinnya amadala teweekanga n'ogamba yawonye ddi kati wano atambuddeko azze engulu akubye ku matu omulwadde akubye ku matu essaawa yonna ateekako essuuti ajja alayire. Mr. Update layira. Mr. Update layira. Kuba gwe kennyini are representing ekintu kye bayita people power entuufu. Maanyi g'abantu ge gaateekayo Segirinya. Buli omu yali amujooga, buli omu agamba ono. Mujjukira ku barometa kwe baamukyaza. Naye okumanya Segirinya w'amaanyi, amaanyi g'abantu gaamuleeta. Ate mu Paalamenti si nti buli omu ayogera. Segirinya ne w'ataayogera ekigambo kyonna. Kasita n'awanika omukono ku sayidi entuufu. Kye kyokka. Yagadde bawa apo deti nti ndabye ebinyuma mu nsi ya Mukama naye ebyobufuzi binyuma nti ye. Ndabye ebinyuma naye ebyobufuzi binyuma nti ye. Ebintu si byangu nnyo byebyo. It is the final channel. Be in the know. I'm out. Sandero, one origin in a year fumba. Testifone and kumomas and so me say Kadima sita on that the puchi gezo kualala Ate ase lanzirina When that baby gezo odiarwana Kuba ansa kwa jirina On that the puchi gezo kualala Ate ase lanzirina When that baby gezo odiarwana Kuba ansa kwa jirina Mujana ya we panka panka bifu Wana fuse na musanze mukisenge ngaya lobuli na
Omana yanga mbye Mbuli jo ya wala Mbwe mba wa mbujita Kawa mundo bumu wana waza Toli nana pisa Eti sanga chochi kawye Kela na makoka muwe Kumazenda wa yakole wikusinga Mondate kuchigezo kwa lala Ate ase na sirina Wenape ligezo ojarwana Kuwa asa kwa jirina Cheche Mondate kuchigezo kwa lala Ate ase na sirina Wenape ligezo ojarwana Kuwa asa kwa jirina Cheche Kuchala tonta wula Buli jenge ya wano ika usigalo Kenjo ya kia u Awa sigala Fumbe wo malonga ule Nanga wana funa mani Nekude kamu netashi Na yato nsunza komu kozi Nga wante ganobu masu Tata chini yata teya